Never send mu bulamu bwo nti Dr. T wamuwadde level. Nakawadde level, nakavumya obumyufu. Oyo ndowooza ya kisiru, a person to sing nti Kenzo wamuvuma mu comment, n'omuvuma n'ogamba nti Kenzo musiyazi alina ebiguuna, nti yabiraba. First of all, comment envuma nze sigiraba. Dr. T ati my level, mpita mu comment zinoonya abanvuma, nze ndaba bampaana, because always abantu kibaga nti tuli basiru, nti mu nsi abagezi batono, kati abasiru bangi, banoonya basiru bannaabwe tebabalaba. Dr. T, you can't send me to your side. Era bwe ndituuka mu ggulu nga waliyo mbabasi, I will smartly get out. Nze sibeera mu ggulu, libeera mu hypocrite. Besigye omusajja tujja kumutwala 2-1, 2-6, omusajja tumulina 2-11, ngenze omusajja tumutwala leero 2-2, ngenzeko bali plan engi bakwasiza plan B, mugindekere plan B ki? Besigye, we are the doctor of Museveni for many years. Lwaki twamubbako akooya badde okumuloga? Nakyogera most of the times nti Besigye, lwaki Museveni, bwobanga gwe wali Besigye, Museveni gwali omujjanjaba n'otamuloga, n'ojja n'obeera simanya jeno mu magye, n'ovaayo n'otuuka nti bano musajja omutwala obukodi wa Museveni mumanyi, ebitabo n'eddogo nabikwata, ate kati akulabye nze ebbali. Besigye, Uganda ekuvunaana omusango olw'okutuwuddiisa mu Buganda. Kyova olaba ewaffe abako bajja bwereere. Why? Nti omuko bwajja obwereere tumumanya bwe yenkana, si kulumya mwannyinaffe enjala. Kati Besigye watulumya enjala y'akaboozi n'otulimba ng'omusajja bw'ogenda omugjawo, kati odduse. Besigye bakukwata emisana tukuba kulaagu bakugye mu nsi eno. Second, Besigye ze criminal trespasser. Nawandiise akatabo nembaga nkalira wano, nakawandikako empapula 2 kakano. Eba this book, it shows the megamani of Besigye, nti Besigye amaanyi ge agajjawa? The politics of Uganda relies on Museveni, whether you love him or not. Oba Museveni omwagala oba tomwagala, the ideology is a foundation of building many ideas. The politics of Uganda is military and tribal. Every politician in Uganda ow'amaanyi atakola bya busolosolo, Museveni, Besigye, Kayihura, Mutebile, ani Muhakanizi, Bobi Wine, Mugisha Muntu, Norbert Mao, bakyala babona Banyankole. Kitegeeza there is a tribal curse that moves. Baba kweka tribal knowledge eva muli tribal, muli tribal, namwe muli tribal. Lwaki Abayindi mubavuma kyemukola? Namwe muli tribal. Nabagamba nti formula ey'okuzuula who is the next president, always Museveni yabeera nayo, ate ne Museveni ali ku ballot paper. Kati kitegeeza ani abuzaabuza munne? Who is fooling who? Gw'oli artist ovuddeyo ogambye bannange twagala copyright, embwa nga tezibasabanga copyright kweyambisa dog style. Simple logic.